mu mawulire agakagwawo si birungi eri omukulembeze w'eggwanga erya Rwanda amanyiddwa nga Paul Kagame Rutagambwa oluvannyuma lw'okuba nti embeera ekyagenda mu maaso n'okwongera okuba ng'emwonoonekera olutalo olugenda mu maaso wakati w'abayekera ba M23 ne gavumenti y'eggwanga ya Democratic Republic of Congo mu ggwanga erya Congo okulemberwa omukulu amanyiddwa nga Felix Tshisekedi embeera egenze mu maaso n'okuba ng'eyonooneka. Wuliriza, tubadde twakakuwa amawulire aga eggwanga erya Canada okubanga lyegasse ku ggwanga erya United States of America n'eggwanga erya United Kingdom ne baba nga bakuba sanctions eggwanga erya Rwanda, bano nga basazizaamu endagaano yaabwe y'ebyobusuubuzi wakati w'eggwanga lya Canada wamu n'eggwanga erya Rwanda oluvannyuma lw'okugamba nti Kagame n'amagye ge aga RDF Rwanda Defence Forces be basapootinga era be bali mu lutalo olugenda mu maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo eviiriddeko oba olutalo luno nga luviiriddeko bannansi mu ggwanga eryo okubeera nga babundabunda. Nga bino bikyagenda mu maaso nga amawanga gakyagenda mu maaso n'okwesamba omukulu amanyiddwa nga Paul Kagame Rutagambwa kakati wulira ekiguddewo ttiimu y'omupiira eya Arsenal wetwogerera mu kibuga London eky'eggwanga erya Bungereza eteeseteese era esazeewo nti sizoni ejja egenda okutandika ey'omupiira 2025-2026 nti sizoni eyo Arsenal tegenda kuzza bujja endagaano yaabwe n'eggwanga erya Rwanda. Jukira mu mwaka gwali gwa 2018 n'emyaka egy'emabega ti eggwanga lino erya Rwanda lyasayininga endagaano wakati wa kirabu z'omupiira okuli eya Arsenal, okuli kirabu emanyiddwa nga Bayern Munich, okuli ne kirabu emanyiddwa nga PSG. Nga Arsenal ya Bungereza, PSG ya Bufaransa, Bayern Munich ya ggwanga erya Germany. Endagaano gye baasayininga ke kambalo ak'abasambi okubeera nga katambulirako ekigambo Visit Rwanda. Ekigambo ekyo kyobadde olaba ku mukono ku kibegabega wetwogerera kirabu y'omupiira ya Arsenal esazeewo okuyimiriza endagaano era sizoni ejja ey'omupiira gwe abagoberera emipiira oyinza obutaddamu kulaba kagambo Visit Rwanda naddala ku mujoozi ogw'omusambiwo mu kirabu yonna either eya Arsenal oba PSG, wabula nga ku luno Arsenal yesazeewo kino zino endala tezinnaba kubaako kyezoogera. Jjukira emabega kaawo twakuwa amawulire ennaku z'omwezi nga lumu omwezi guno gwennyini ogwokubiri omwezi ogwo guwedde ogwokubiri bannansi mu ggwanga erya Congo nga bakulembeddwamu minisita ow'eggwanga eryo avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru w'eggwanga era erya Democratic Republic of Congo bamwisa Therese Kaikwamba Wagina. Omukyalo oyo yavaayo n'ategeeza ekibiina ky'amawanga amagatte n'ategeeza omukago gwa Bulaaya nti twagala mutuyambeko tufoosinga ekirabu z'omupiira zino balekeraawo okubeera nga baddamu okukolagana ye gwe yayita omutemu. Era ekyo nga kimaze okuggwa walaba bannansi b'eggwanga erya Congo abawangalira mu kibuga London bakwata ebipande byabwe ne bagenda ku kisaawe ky'omupiira ekya Arsenal ekimanyiddwa nga Emirates Stadium mu kibuga London ne bawanika ebipande byabwe nga bagamba Stop Visit Rwanda Advert, nga bagamba nti mulekeraawo kirabu ya Arsenal tubawagira era tuli bannansi b'eggwanga erya Congo wabula tubasaba mulekeraawo okuteeka akalango k'eggwanga lya Rwanda oluvannyuma okuba nti bwe munaakikola mugenda kuba nammwe mwetabye mu kitta abantu ekigenda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati wuliriza, oluvannyuma lw'okubeera nti kirabu zino ziri mu mawanga agoberera amateeka simanyi era sinnamanya oba okusazaamu endagaano eno oba obutayongerayo obutazza bujja ndagaano eyo egambibwa okuba nti eno ye sizoni yayo ebadde esembayo. Kiyinza okuba nga kivudde ku pressure eno oba nga kirabu esazeewo nga jjo, wabula amawulire agaliwo oluvannyuma lwa pressure eyateekebwawo omukulu oba omukyala amanyiddwa nga Therese Kaikwamba Wagina, ono nga ye minisita ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo ennaku z'omwezi nga lumu omwezi oguwedde ogwokubiri omwaka guno gwennyini 2025 yavaayo n'ategeeza tusaba kirabu z'omupiira zino ssatu Arsenal, PSG ne Bayern Munich mutuyambe mulekeraawo okulanga nti Visit Rwanda kubanga eggwanga lye mulanga alikulembera mutemu era ne bannansi b'eggwanga erya Congo baavaayo ne batandika okutambuza ekipande abagamba nti Kagame yehitira wa Afirika era bino ebipande byatambulira ku mipiira egy'enjawulo nga kirabu ya Arsenal esamba ku kisaawe ekimanyiddwa nga Emirates Stadium. Akati wetwogerera endagaano ey'okubanga eggwanga lya Rwanda akagambo Visit Rwanda kabadde katambulira ku mijoozi egyo kirabu ya Arsenal efulumizza amawulire oba amawulire agava munda gagamba nti kirabu eno tegenda kuzza bujja endagaano yaayo n'eggwanga erya Rwanda era akagambo Visit Rwanda oyinza obutaddamu kukalabako oba kivudde ku lutalo olugenda mu maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Jukira baazuula ti n'eggwanga erya Rwanda liina y'amagye era lye liri emabega w'olutalo luno lye lifandinga abayekera bana ba M23. Kakati wuliriza, okusinziira ku mukutu gw'amawulire ogumanyiddwa nga Daily Canon nga guno omukutu gulipootinga mawulire naddala aga kirabu eno yokka eya Arsenal batugambye
Arsenal are considering dropping the Visit Rwanda sponsorship deal this summer. Nti Arsenal emaze okubanga etuula era ne bakonsideringa obutazza bujja endagaano yaabwe ey'okulanga eggwanga erya Rwanda okugamba nti Visit Rwanda naddala season eno ya 2024-2025 endagaano negambibwa okuba nti contract ye ekoma mwaka guno nti era bamaze okukonsideringa ekyobutaddamu kuzza ndagaano eno. Kakati tuliza ekiwandiiko bagamba Arsenal have had the same sleeve sponsor since 2018, initially signing on for 3 seasons. They then extended that partnership in 2021 until 2025. Nti mu mwaka ogwa 2018 Arsenal ya signing endagaano eyali ey'emyaka 3 wakati waayo n'eggwanga erya Rwanda okubeera nga balangira ku mujoozi gwabwe nti Visit Rwanda. Wabula endagaano eno emyaka egyo ejjaggwayo mu mwaka gwa 2021 baddamu ne balinewinga partnership eno era nga kigambibwa ekoma mwaka guno gwa 2025 era mu mwezi ogw'omunaana kigambibwa okuba nti endagaano eno mwe baddeddamu okukola kye bayita renew. Kati kirabu egambye tebagenda kuddamu kulinewinga ndagaano eno, tebagenda kuddamu kuteeka kigambo Visit Rwanda ku mujoozi gwabwe. At the time a 10 million euro a year sleeve deal was a lot of money, but the Daily Mail report Arsenal suggests could double it with the right new sponsor. Kigambibwa nti mu ndagaano eyo Kagame gye yasayininga ne kirabu zino naddala kirabu ya Arsenal nti ebukadde bwa euro 10 eggwanga lya Rwanda erikulembera Paul Kagame utagamba lyali likwata ssente ezo obukadde 10 obwa euro ne baba nga babuwa kirabu eno okubeera nga ekigambo Visit Rwanda kitambulira ku mujoozi gwabwe. Kakati bano bagamba nti eyo diiru tugiyimirizza era tetugenda kuyisayininga kulinewinga, wabula bagamba okuba nti bagenda kugenda ne alternatives endala nti newankubadde ssente ezo nnyingi wabula bayinza okuba bagenda ne diiru endala eya Rwanda babeere nga bagireka. Kakati mu bufunze togenda kuddamu kulaba kigambo Visit Rwanda ku mujoozi gwa Arsenal esizoni naddala ejja etandike ya 2025 ne 2026. Wabula kyenkugambye simanyi oba kino pressure evudde ku ekyo ekyasabibwa omukyala amanyiddwa nga Therese Kayikwamba, Minister ow'eggwanga erya Democratic Republic of Congo avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga eryo. Mabegakaawo ennaku z'omwezi nga lumu omwezi oguwedde ogwokubiri mwaka 2025 yavaayo n'ategeeza nti kirabu zino mutuyambe Arsenal temuddamu giranga, Rwanda temuddamu kugiranga kubanga agikulembera mutemu. Abamu ku bannansi b'eggwanga erya Congo bawangalira mu kibuga London nga bawagizi ba Arsenal bagenda ku kisaawe n'ekipande nga bagamba nti Rwanda Army M23 has been killing Congolese people. Kagame is the African Hitler. Era bano nga bakiwanise ku kisaawe kya Emirates ekya kirabu emanyiddwa nga ya Arsenal. Kakati wetwogerera ng'olutalo lukyagenda mu maaso, embeera etandise okugenda ng'ekyuka. Eggwanga erya Rwanda jukire mabegakaawo twakuwa amawulire eggwanga erya United States of America baavayo ne bateeka sanctions ku bamu ku baduumizi b'amagye mu ggwanga eryo ne babateekako kye bayita travel ban, ne babateekako ne kye tuyita asset freezing, baafreezing ebyobugagga byabwe ate ne babateekako n'envumbo okubeera nga tebakkirizibwa kulinnya kigere kyabwe mu mawanga ago. Waayita ennaku mbale eggwanga erya United Kingdom nayo ne livaayo n'ekiwandiiko kye kimu. Ne waayita ennaku mbale omukago gwa Bulaaya palamenti yaagwo European Union Parliament nayo neetuula era ne bateekawo resolution yeemu ku ggwanga erya Rwanda. Zibadde zikyali zityo ne tukuwa amawulire ku makya g'olunaku olwaleero eggwanga erya Canada nga nalo litaddewo embeera ku ggwanga erya Rwanda mu mbeera ey'okuvumirira ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, obulumbaganyo obugenda mu maaso n'okukolebwa ku bantu. Jjukira mbadde n'akakuwa amawulire nti aba M23 mu kibuga bo kye bagamba nti ate baakiwamba kiri mikono gyabwe kimanyiddwa nga Goma ekya province emanyiddwa nga North Kivu. Amawulire gazze nga gatulaga nti ate abayekera ba M23 ate baalumbye eddwaliro ne bawamba abamu ku balwadde bebasangiddwa amalwaliro gabadde 2. Tubadde tukyali ku mawulire ago ne tukuwa amawulire amalala gwazaatugoberera nti ate eggwanga lya Canada nalyo lyegasse ku mawanga gali ne bateekawo embeera ne baba nga basazizzaamu enkolagana y'ebyobusuubuzi wakati waabwe ng'eggwanga lya Canada n'eggwanga erya Rwanda erikulembera Paul Kagame Rutagambwa, era nga bamugamba nti ekitta abantu ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo amajeego aga RDF Rwanda Defense Forces ge watwala mu ggwanga eryo gegaviiriddeko bino. Kakati tukyalibwe bityo ziba teziri busa. Kirabu y'omupiira ya Arsenal efuddeyo neetegeeza endagaano ereeta ekipande ekyo nti Visit Rwanda sizoni eno wegenda okubanga ekoma
mukutu gwa Redison TV webale kubanga okyagoberera no gyosinzira okubanga gyotulabira tuliziganye mu updates eziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddua nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako jangu kusomere ku ddua okuvudda nedda eddua zaabaawo eddua zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.